nakyonna olyaŋŋambye mbutogeza n'olumba ku mpuuga. Mpuuga kizibu okumulumba essaawa zino ate nze sirumba Honorable Mpuuga ndeka nze mba njogera bintu by'abaakoze. Honorable Mathias Mpuuga ndowooza muyinza okumunoonya ku kitebe kya National Unity Platform n'ababula okuggyako bw'anaaba azze ku byakkunga. Naye yalabikanga nnyo emabegako wali mu mwezi gwe-11 n'ogwe-12 naddala ogwe-12 function ffe twagendanga okutuuka nga Honorable Mathias Mpuuga nsamba emmotoka ze zonna ezimukulembera nga zatuuse dda ng'atuula n'alinda ffe ne kati osobola omunoonya nga tomulaba. So kakati gwangamba nti togeza n'olumba Mathias Mpuuga kati mulumbe aba nkoze eki musajja wattu era nze sobola kuvuma Mathias Mpuuga nsonga zakutunuulira byabufuzi mu National Unity Platform. Bangi abadde beebuuza nti National Unity Platform lwaki abantu baagala okutandika okugitematemamu, lwaki abeenoonyeza ebyabwe batandise okutyogerera amafuukuule nga bagamba waliwo olutalo oluliwo wakati awo. Bangi balowooza nti onooba oli awo eyinza okwetemaatemamu neefaananako DP, kubanga ekyasinga okusuula DP kwe kwetemamu obukundi bwa DP buloko ne beetemamu ekibwayi kya Mao nga waliwo n'ekyabantu abalala. Ekyaddirira DP olwaleero ginoonya tolina woyinza kugisanga. Bangi batuuse okulowooza nti oba oli awo NUP eneefuukanga DP naye nga Uganda bagamba tebagenda kukkiriza ebintu bino, balina okulwanirira ekyabwe kubanga NUP kibiina kya bannayuganda bonna ekitaliko nti kya nannyini gundi wabula kya bannayuganda ekigatira mu kisinde kya People Power. Ensonga zino batunula mu nsonga za Mathias Mpuuga nsamba nti lwaki kati yakyuse nnyo, takyalabikira nnyo mu activities za kibiina nga bwe yalabikirangamu luli ng'akyali leader of opposition. Ate okuggyibwa ku bwa leader of opposition lwaki ebigambo lwe byatandise okuyitiŋŋana nga bagamba nti atandise okufuuka ekirala ate mu kibuga Masaka, ayagala kulaga nti y'empologoma y'e Masaka, amaanyi agakkiriza His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu. Tukyagendera ddala mu maaso nno eweerabira nti tutambula ne Haji Ssettuba omusomi w'edduwa. Haji Ssettuba omusomi w'edduwa akusomera edduwa. Ensonga zo ne zitambula bulungi, banjagala kugendako bweru, bankola naye enfiirizibwa sifuna. Nkoledde ebbanga naye tebannyongeza musaala, ne ku mirimu gye nkolera tebankuza. Nammwe abayobirwadde eby'enjawulo mwenna Haji Ssettuba abayambira wamu okumufuna omusanga ku 0703 31 39 25. Mukubireko mwogere, ajja kuba akuyamba mu kizibu kyo. Omusajja musobola okukyankalana naye ate mutuuka abaana ne mukyankalana ne musuuka ne mutereeza ebintu bisobola okutereera. Naye ate bw'oba ozadde omwana waliwo bwe bagamba nti ne gw'ozadde akkubira eŋŋoma n'ozina. Era bw'oba ozadde omwana ng'ali above 18 naye nga ewaka bwonna wona agamba bugambe ye taata naye nga takugambako nno taata wano tutoleezemu bwe tuti mwana wange nawe muyita muzimba muyina we muzimba omugamba kati wano mbadde njagala wano tuteekewo kasitoowa tukoze tutya ye taata wano tuteekewo ekinaabiro ye taata aba talina mugaso gy'oli ne bye wamusomesa aba talina bye wamusomesa. Omwana alina okugamba nti yes taata it is good yeah credit but singa kino ekinaabiro tukigasse wano then influence eno nebanga eyawudde wano weti ne weti no taata kino wakoze so wali sose n'osasulira ono omwana school fees kubanga yali mu class weti no doubt oyo ye mwana. Kakati nze nange ndi mwana eyaweerebwa n'ensukka emyaka 18 asobola okugamba abakulu nyemba gamba nze omuntu gwe sigamba ye Kyagulanyi Ssentamu His Excellency naye abalala abatubuzaabuza office ya leader of opposition bwemala emyaka 2 n'ekitundu office ya leader of opposition yefuna biliyoni ezisukka mu 5 paya
era ssente ezo leader of opposition azivunaanyizibwako wabula zibaako embalirira naye ate waliwo leader of opposition ssente zaafuna ne privileges zaafuna ng'ez'okuteekako abakozi baba abakozi asobola okuleeta omukozi n'amugamba nti omukozi oyo wakakadde ono omukozi n'amugamba nkuwa emitwalo 5 era abakozi abo Right Honorable Mathias Mpuuga be yateeka mu office ze yagambye nti tebavaayo Joel Ssenyonyi gwomanyi kati kikwewuunyisa okuleeta omuntu ng'okola embaga ng'oyagala metroni wo akubeere metroni omulala abeere flower omulala abeere ki omulala babayita batya metroni ne best man kifaananyi kino kankijjewo tusobole okugenda mu maaso ne programu yaffe ng'enyuma ekifaananyi olwo ekyo ndi mu kijjawo programu esigale ng'enyuma Owekitiibwa Mathias Mpuuga yayina ekifo kya leader of opposition era leader of opposition oyina ebbeetu oyina omukisa oba oyina obuyinza oburecruiting abakozi boyagala so si abakozi kati katukomeo ku screen yaffe abali ku Facebook nga bw'onoobeera ng'oli mukazi n'olonda metroni n'omusajja n'alonda best man ewa Ssenyonyi si bwe kiri sinze mwogezi wa Ssenyonyi ate siyabiŋŋambye ate tannabiŋŋamba nakati asobola okunkubira kubanga mukama wange yakyali n'omwogezi w'ekibiina era bannaye nze soogera ku lwa kibiina nze njogera byange maapu njogera byange mutuule mbyogere ebyange nze ne kati bw'aba metroni bw'aba best man Mpuuga yaleseewo owuwe bw'aba gundi flower gaalo Mpuuga yaleseewo owuwe abakozi bonna Mpuuga gundi Joel Ssenyonyi be yatutte bakole mu office of the leader of opposition Mpuuga yagambye Anita Amongi nti abo sibaagala lwaki gwonjogeza ku Honorable Mpuuga si bye mbadde ngenda okwogera naye ogenze n'ojja wano n'obyogera nze njogera bye ngenda okwogera bye mutaagala kuwulira bye ngenda okwogera era ebyabalema okwogera naye saagala kukonjera saagala kuwayira ate saagala ku disrespectinga saagala kuyisaamu bantu maaso era office ya leader of opposition tekitegeeza Mpuuga office of leader of opposition buli muntu agijjamu itizi kifo omuntu akijjamu naddayo nekibaako emitendera kibaako ne ssente mpitirivu eziweebwayo omuntu oyo okutambula Uganda yonna n'okukola emirimu so mu National Unity Platform omu ku baana kanjogere bannange kwemuli bannange munampolereza naye kanjogere omukozi omu akola mu kibi abadde akola mu office eyo yali nno omukozi munnaffe mu mawulire eno bamuwaayo akalimu abadde afuna $2,200,000 simanyi nno oba anaddayo okukola naye ng'alina okufuna kakadde kamu $1,200,000 zirina okubaako we ziraga era ye mwana omu gwe tubadde naye nga yalinga foot soldier baatusiba naye twava nayo naye mu kkomera twavaayo naye ku mukomera bw'oba olina ky'oŋŋamba ku YouTube ngenda kutundwako ndabe ku message yo twavaayo naye mu kkomera kasajja kattu kalina omwana waako nga mulwadde nnyo yeetaaga kulongoosa nga tekalina tewali kyakkola bambi kafuna chance ne bakawo omulimu kakeera ne kakola ki naye keeko kaakaliyo abalala bonna abaagenda abali ku sayidi eyo
abali ku leader of opposition office ngera bwe mubalaba bwe bali ku kitebe era bwe basigala nga bwe mubamanyi bwe baliwo era bwe babadde babasabiriza era basigala basabiriza naye nga office ya leader of opposition yeyina ebifo ebisukka mu 10 byeyina okuwa abantu naye owekitiibwa Right Honorable Mathias Mpuuga yaleeta bajjajja basenga bakojja abako n'ab'emikwano ne bajjula officer kati gwe eyakubwa emiggo n'abo abaana abali mu kkubwa ababadde mu kaaba tobabuulira tewaliwo office ya leader of opposition lwe yavaayo ku budget gye yali efuna negamba nti linetu livudde mu office ya leader of opposition liyambe ku baana bano bamulekwa n'abaasibibwa tusobola okubeera nti tusobola okuba nti tuganyulwamukko kubanga akuwa kulya akuwa obwami abakuwadde kulya naye tetulina kye twayambibwamu mu kwagala okubaako kye tuyambibwamu emyaka gyonna gyaggwako ne tutandika okubeera abasirusiru abatooletoole ffe ne tugamba omusajja akoze naye nga ababisse wano nno wenjagala okubategeereza bannayuganda bannange nti Museveni atufugidde wantu wamu Museveni kati agenda kutandika okuvaayo Museveni agenda kutandika okuvaayo omwaka guno nga kutuuka wakati kati awo sina kindi kujja na kuggwako atandika omwaka ogujja buli we yayita agenda kusuulayo obukunkumuka mugenda kuddamu kusente zonna ze bababbye bagenda kukomyawo ko obukunkumuka babubasuulire abatooletoole b'eggwanga lyaffe Uganda ngamba abatooletoole b'eggwanga lyattu Uganda nga bakulemberwamu n'abamu ku ba artist bagenda kukkiriza era balabire ddala nti Museveni akoze enguudo ezo ze mulaba zonna ezibasumbuwa sente zibaawo naye mugenda kutuuka mu 2025 bagenda bakolerayo ko oluguudo era abatooletoole bannayuganda nzaawo siri mutooletoole mugenda kukuba engalo na wano wenjagalira okubategeereza mu ngalo no temugenda zikuba kyokka mugenda gamba nti omusajja ne bwabaako akomewo abafugeyo emyaka emirala 5 mu butooletoole bwammwe amale ate abateekeko n'omulala kubanga ekyateekesezza byabakama ku myaka 7 byabakama babutaddeko emyaka 7 bw'obala omwaka guno omwaka gumu 2025 omyaka 2 2026 emyaka 3 waliyo emyaka 4 bo bali abasajja babala mu maaso wano wonna we munaagirira mumaze okulonda mumaze okukola ki byonna alangiridde awo wonna kubanga ku luno kyabakola bubi nnyo ebbanga ne liggwako nga tebagenda mu kulonda so wano we tulaga mu maaso awo emyaka 4 bo gye babala waliwo kye babala babala presidenti simanya bw'anaakola bw'ati abeerengako emyaka 7 so kati bakitandikidde wano kubanga bw'otandika wano ebintu bino ebyamateeka balifaalinga nti olaba n'oli twamuwe emyaka 7 kati nakino bwe kigenda okuba ekirala kye mbadde njalo bagamba nga tuzzeeyo wali mbadde mbagamba ku nguudo buli woolaba MPO ngenda ne mbabuuza nti MPO akoze abatooletoole bannayuganda mugenda ne muvaayo ne mugamba nti MP waffe akoze yasesa amasannyalaze gatuuse ku kyalo MP yakoze enguudo oyo mu mukube emiggo MP akola oluguudo mu mukube omuggo MP tateekeddwa kukola luguudo ogwo si mulimu gwa MP tateekeddwa kukola luguudo MP yenna akola oluguudo mufune mukube kibooko mukube emiggo oluguudo lwakola
alina kuluripotinga mu palamenti abakiikirira enguudo z'omu kitundu kyewaffe ku saidi gundi oluguudo luli bubi gavumenti nejja nekola oluguudo gavumenti ejja nekola oluguudo olwo ku ssente ezammwe era ze muwaayo ez'omusolo so Peter ajja n'abasiriwaza bino bye tuliko abasajja bali mu kutambula eyo kusaba bululu naye nga bali mu kugamba nti kati tuzibye wano ebinyaga nga tuleeta amazzi tugenda kola bwetu bo bagezi bagenda ne bakolagana n'ebitongole biri ebyali badde bibikola ne bajja ne babagamba nti tugenza kola bwetu ne bwetuti Peter teekeddwa bikola amazzi kansala bwajja kansala w'okukyala ayina kujja n'alipotinga n'akola lipooti n'agenda n'agamba MP wamwe n'atwala ebintu byammwe mu palamenti awantu awo ne babikola ki abantu awo ne wakolebwa